juweze emyaka 10 bweddu mbocha Uganda efuna lukiiko lwa ggwanga olukulu okuteesa ku nsonga eziruma bannansi saako n'okubaga ssemateeka. Luno lwatandika nga Legislative Council mu bufunze lejiko ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu mwaka gwa 2020 mugumu era nga lwatandika n'ababaka batono ate nga bonna baali bazungu. Bano oyinza okugamba nti bibateesanga si bibyali ebyenkomeredde anti obuyinza obusinga bwavanga mu Whitehall mu ggwanga erya Bungereza. Mu mwaka 2026 omugero omulala nga yali muyindi yabeegattako ng'omukiise mu lejiko. Oluvannyuma mu 1933 omuyindi omulala yaweza ababaka 7 era nga bonna baakulembirwa Governor Robert Collingdon. Ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa December 1905 akazita akamaanyi kaateekebwa gavumenti y'abazungu eyali efuga kuno okuva mu bannansi nga bano baali baagala nabo basobola okufuna abakiise mu lukiiko lw'eggwanga nga nzaala za wano. Era mu mwaka ogwo gwe gumu bannayuganda baafuna akamwenyumwenyu ku matama abakiise basatu baalayira ne beesogga olukiiko. Muno mwalimu Anesti Kawalya Kaggwa eyali akiikirira Buganda, Petero Nyangabaki eyali katikkiro wa Bunyoro ng'ono yali akiikirira obugwanjuba bwa Uganda, saako Yekonia Ziraba Mzaale eyali ssaabawandiisi wa Busoga ng'akiikirira obuvanjuba. Mu 1954 olukiiko lweyongera obuganzi olw'abakiise okuwera 17 era mu mwaka gwa 1958 sipiika eyasookera ddala yalondebwa nga ye yali Sir John Bowers Griffin. Ebbugumu ly'okubanja obwetwaze lyeyongera abannansi ne bassa gavumenti y'abazungu ku nninga okutandika okwerondera abakiise baabwe. Mu mwaka 1961 omwezi ogwokusatu kino kyateekebwa mu nkola era ng'ekibiina kya Democratic Party kye kyasinga ababaka abangi ne kiddirirwa ekibiina kya Uganda People's Congress. Nalendra Patel omuyindi yalondebwa ng'omukubiriza wa Palamenti owookubiri mu 1962 nga Uganda kijjeefuna obwetwaze era ng'ono yamalako emyaka 9 okutuusiza ddala mwaka gwa 1971. Wakati w'omwaka gwa 1971 okutuusiza ddala mu 1979 nga Gano Idi Amin Dada yafuga tewaaliwo Palamenti oluvannyuma lwa Amin okugamba nti yali eyonoona sente za miwa musolo era nga teyalina makulu lwaki weeri. Wakati wa 1979 ne 1980 Edward Rugumayo ye yali omukubiriza wa Palamenti eyokusatu era ng'eno yali eyitibwa National Consultative Council. Palamenti eyokuna yali ekubizibwa Francis K. Rutajirwa okuva mu December wa 1980 okutuusiza ddala mu 1985 ng'Obote yafuga. Mu mwaka gwa 1986 okutuusiza ddala mu 1995 Museveni yawamba obuyinza bwa Palamenti era yafuuka omukubiriza wa Palamenti owookutaano ng'agamba nti Uganda ng'eggwanga lyali likyali mu kwetereza. Palamenti ey'omukaaga yakubirizibwa basipiika babiri okwali James Wapakabulu ne Francis Ayume wakati w'omwaka 1996 n'2000 mugumu. Olukiiko lw'eggwanga olukulu olw'omusanvu n'olw'omunaana lwakubirizibwa Edward John Kasekandi kati Vice President okuva mwaka gwa 2000 mugumu okutuusiza ddala mwaka gwa 2011. Ono mu ngeri y'emu anajjukirwa emyaka n'ebisiibo okulemberamu ababaka ne bajjako mu kubisanja nga bagenderera okomyawo Museveni okwesimbawo oboolyawo ekyasula eggwanga lya tumatongo na buli kati. Palamenti ey'omwenda n'ekkumi yakubizibwa Rebecca alitwala Kadaga wabula era mu ngeri y'emu Palamenti ey'okumi wansi wa Kadaga eriwandiikibwako abaana n'abazzukulu naddala okutigaatiga ssemateeka w'eggwanga. Kinajjukirwa nti Rafael Majezi ng'ali wamu n'ababaka b'enalemu abasoba mu bisatu baategeeye bannayuganda miliyoni 4.5 ne bakyusa akawaayiro 12B akagaana abazeeyi abasukka emyaka 7.5 okwesimbawo wabula olw'omulugube n'obutakuta bano baasalawo okuyisa olugayi mu ssemateeka ne bakomyawo mukama waabwe Museveni ekintu ekyanyiiza bannayuganda era nga bangi ku bote baakomyewo mu lukiiko lw'11. Kati mu kujja ku z'emyaka 10 Palamenti gy'emaze ababaka basabye wabeerewo enteekateeka era biri abaliko ababaka n'abakubiriza ba Palamenti era mu ngeri y'emu Palamenti yeetongole ebeere ng'esobola okusalawo ku nsonga z'eggwanga nga yo so si kutambulira mu nkwawa z'omuntu omu. Okusika omuguwa wakati wa gavumenti n'ab'oludda oluvuganya ku nsonga n'amateeka agagasiza awamu bannansi y'emu ku nsonga ababaka gye baasabye erowoozebweko nnyo naddala okulembeza ensonga eziruma bannansi gamba ng'okweremeza mu buyinza okusinga ebyobufuzi by'ebibiina byabwe. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba butya Palamenti y'omulundi ogw'11 bw'egenda okuzza emmeeme ya bannayuganda abaali bagijja mu dda obwesigwa. Sente Mutwamakumbi wamu ne mwana Tena Ismaila. TMC Gano Mazima.